Obadde okimanyi nti omugejjo bulwadde, kye kiseera wejjanjabe ng'okozesa eddagala ly'obutonde eritalina bulabe bwonna. Oyagala kusala mikono, lubuto oba mubiri gwonna. Lino bangi baliwo era obujulizi. Mu mwezi gumu emabega nayimirira mu kifo kino nga nina kilo 99. Wabula ate bwe natandika okukozesa eddagala erisala omugejjo, mu mwezi gumu gwokka nali mmaze osalako kilo 19 era kati we njogerera nina kilo 8. Wenna ali eyo yagomba okufaanana nga nze eyagomba okusala omubiri obeerenga bwendi essaawa zino eno wettanira eddagala lino erisala omugejjo lijja kukola bulungi terina side effect wabula likola ekyo kyennyini ky'oba olyagaza emikono gyange gyasala gyatebeera nze yalina olubuto olwali luyika kati lwonna lwavaako ndowooza kawesiti okalaba tujjanjaba endwadde endala omuli ulcers, pressure, sukaali, amannya agaalibwa ebiwuka n'abava ekisa ekibi mu kamwa. Abaami, nga musajja mukulu wayingira ekisaayi tasobola kumalako ddakiika 9. N'abakyala ng'oddingana mu nsonga obanga onoonya omwana abuze. Yita ku nnooti 7091 6852 ne nnooti 7788 4715 9. Oyogere nange siga wa Mureshiti. Abali ebweru w'eggwanga sindika message ku WhatsApp namwe eddagala lijja beera libatuukako mu nkola eya delivery. Mwejjanjabe kuba obulamu bwe bugagga.